Kadaama TV. Mukimanyi nti kampani zitwala abantu Kadaama base Kadaama ebweru zigamba zaatadde wansi ebikola. Zaatadde wansi ebikola olw'okusinziira bagamba nti Ministry of Labour ne Government bagaanye okwatagana okubeera nga bo babagamba nti bagenda kubeera nga baggulawo okutwala kaawa Kadaama bano ebweru mu phases oba mu levels ez'enjawulo nga bagamba bajja kusooka na base Kadaama baddeko ne Bakadaama nga be beetegereza olw'ekirwadde kya COVID. Bo ne basalawo ne bagamba nti ebikolwa bino bagenda biteeka wansi. Kati njagala mbabuulire nti ono yenna Katemba. Katemba mu ngeri nti gavumenti yo okubeera ng'egamba Bakadaama be bagenda okusembayo. Waliwo ensonga lwaki? Twagamba embassy be muteetereza tujja batereza. Kampani zitwala Bakadaama namwe ne tubagamba nti bwe muteetereze ffe nga Bakadaama base Kadaama tujja batereza. Kino ekintu ekirina we kikwataganako na COVID. Ekintu kino kikwatagana na neeyisa oba empisa gye muyisaamu Bakadaama bano. Gavumenti evuddeyo eyagala kusooka yeetegereza ekintu kino kiri kitya. Tekirina we kikwataganira na COVID. Waliwo amaloboozi mangi genda bangayita ku social media, gayita ku social media ez'enjawulo, platform ez'enjawulo, nga buli omu ayogera bibye. Kino ekintu kikwatagana na neeyisa ya Bakadaama gye babayisa mu nsi z'Abawarabu, ne offices engeri gye bayisaamu, ne embassy engeri gye yisaamu Bakadaama. Njagala mutwale example, tubadde wano mu COVID. Yuwera n'omulundi n'ogumu tevangayo kubeera ng'ekomplaininga ku kintu ky'okugamba nti Bakadaama lwaki basasula ssente za quarantine. Tevangayo. Naye kasita babakutte owaluma ne babagamba nti Bakadaama mulindeeko okubeera nga mubasukuma. We muvuddeyo ne mukuba eddoboozi lyammwe. Bulijjo muli ludda wa? Bwe muteetereza tujja batereza. Bulijjo temwogeranko nti Bakadaama basasula ssente za quarantine tebalina ssente. Mwogeranko bannaye Kadaama babonaabona kugamba ne muvaayo eddoboozi. Muyinza okuba oba mubadde muwandiika naye nga muwandiika bujasiti bupapulapapula oba ne mumuteeka ku social media nti bannaaye mukole bwe muti ne bwe muti. Nabagamba ekibiina ekirwanirira abantu kye kibiina ekirina okubeera nga kivaayo ne kigamba nti bannange abantu bano betugoberera oba abantu bano betukulembera bayina obuzibu bwe buti ne bwe buti ne bwe buti ne bwe buti. Naye kakati muvuddeyo nnyo kasita gavumenti egaanye nti musooke mulinde okutwala Bakadaama awo muvuddeyo amaloboozi gammwe mugatadde waggulu. Kye muyina okumanya nti bano Bakadaama bwe mubeera nga Bakadaama be baclients bammwe. Muyinza okugamba first clients bammwe be bacompanies abo naye kampani ate baani abakolera kampani ezo. Nti mwe okubeera nga mwegatta nti mwegattira mu kibiina. Ekibiina ekigovaning amakampani gano agatwala Bakadaama ebweru. Naye amakampani gano ki ekigayimirizaawo? Bakadaama bye bagayimirizaawo. So bye babiraga bayimirizaawo. Neewuunya okubeera nga temwavaayo mu biseera we twabaagalira ne mucomplaininga ku tiketi nti tiketi ziri waggulu. Ne mucomplaininga nti karantiini eri waggulu. Ne mucomplaininga nti nno bannange Bakadaama basula wansi wa miti kw'embasi lwaki? Bino ebintu bye mubeera mulina okuvaayo nga mucomplaininga. Ne mugamba nti bannange Bakadaama lwaki mubasasuza karantiini bannange tebalina ssente za karantiini. Bakadaama bangi abatalina abatasasulwa. Bakadaama bangi abasula wansi w'emiti egya embassy. Kino ekintu nabagamba nti eno kaŋŋambe nti tulinga maka. Ffe base Kadaama, Bakadaama, mwabayuwera, offices, embassy, ekintu kino ffena tulina kikwatira wamu. Era bwe mubeera mulowooza nti mujja kuvangayo ku pointi ezibakwatako awo mubeera mwerimbye. Tulina okuvaayo ne tubeera nga tuyamba Bakadaama ababonaabona ffenna wamu. Era wensabira Bakadaama ab'enjawulo okubeera nga mubeere bagumiikiriza. Temukankana. Gavumenti bw'eva enegaa nti bannaye tetugenda musooke mulinde okutwalayo Bakadaama. Mubeere bagumiikiriza mumanye nti gavumenti eri ku sayidi yammwe. Temupapa.
Bine bya iwero kuvayo ne papala ne papala bulina kumwali mujulidewe ne vayo ne papala nga kati kwetandisa okupapala. Kansoke mpulinge ka voice note kano akaliwo naye nga bino nze ebiriwo byonna gavumenti byekoze oba biki ebyo balimbalima mbu ate COVID mbadde mbi expecting okubeera nga bijja kubeera bwe bityo. Lwa nsonga bw'olaba flow y'ebintu. Flow y'ebintu engeri bakadama gye babonaabona zino video zemaga nti bane video zemuteeka ziyamba nnyo gavumenti ebeera ba babeereyo mu bumooli nga balaba babeera mu bumooli nga balaba bagamba oo wano mukozi be mutyoke mubasuzizza wansi wa miti omuntu najja wansi wa miti n'omugoba kugamba embassy nze newunyanya ekintu ng'ekyo omunnayuganda najja n'agamba nti bannaaye bambonyaabonya mu nnyumba ne bamugamba ddayo naasula wansi ne waasulawo kati oti mulimu gwammwe nga embassy gubeera ki gavumenti bw'evaayo negamba teekewo stop kati ngaffe bakadamba basekadamba tulina kubeera nga tuli basanyufu nti gavumenti keseeke ekwatemu gavumenti tenajjawo nti tewali bakadama bagenda kuddayo tegambye nti tekigenda kubeerawo naye yagala esooka erabe nga mulimu eno bagiyita enongoosoleza okulongoosaamu musooke mulongooseemu kuba tekijja kugasa kubeera nga tuteekayo bakadama tuteekayo kadama nga babonaabona tusooke tulabe bakadama bano lwaki babonaabona bwe babeera babonaabona tusobola kututya okukola okubeera nga tugonzaamu mukimanyi kadama yalina okusasulibwa yalina boosi yalina okusasulira kadama eya ticket ng'amazeeko contract mwawulirako baboosi bameka si bonna wabula bangi nnyo abataasasulira bakadama eya ticket nga bagamba tebalina ssente ddala mwagala tweyongere bweyongezi genda mu maaso nga tukola ekyo kye kisooka mukimanyi nti kadama yenna ebintu ebikozesebwa owaka boosi yalina obimugulira bwe kiri ne mukimanyi nti kadama abeera ne day off buli wiiki ddala mukadama mulina day off eyo so ebintu bingi nnyo bitulina okubeera nga tutunuulira ne tubeera nga tukwata mu contracts nga zino tugamba nti bannange kadama ebintu bino bwe nga bwe tubyogera companies mulina okulaba nga mubi-implementinga ne buli bwe tunaagamba bugambi tugende banaye tuli bubi toweerowoozaako nga ggwe wabula lowoozaako nti ne bakadama bagenda okujja balina okujja mu mbeera ennungi lowooza nti buli kintu ekiri mu contract nawandiika tulina okigoberera bakadama mubalaba buli lunaku mbaleetera bakadama ababonaabona abali obubi tewali ofiisi evaayo negamba nti abana nze kyannuma nnyo okubeera nga tewali ofiisi yavaayo mu biseera bya karantiini mu biseera bino bye twalimu ebyobuzibu nnyo negende negende eri tewali wadde ofiisi yavaayo kulwanirira kintu ekyo wabula ngaffe bakadaama basekadaama ffe twavaayo ne tubeera nga twekubirwa omulanga paka gavumenti bwe yawulira omulanga gwaffe n'ekyusa negaa kati karantiini evuddewo naye nga mujjukira waliwo omusajja gwe nabapulayingira awo n'agamba nti eyo tekisoboka Museveni anoonya bululu kino kiki kugamba mujje ebintu bya politics mu bintu by'obulamu tewali bululu bw'aba anoonya kuba kadaama sekadaama si ffe tugenda muwa obululu buli lunaku tuli bweru oba tuli mu nsi z'Abawarabu twali tumulonze mbuno gwe tulonze nti naalyoke agambe nti nalina obululu bwe yeetaaga kino ekintu bakizijjidde mu tayimu y'okugamba nti n'okulonda bintu bingi nnyo ebirina okugirayira mu tayimu y'okulonda nyeri kitegeeza nti no buli kintu kyonna gavumenti kyekyusaamu mbu eba eyina eyimu oba eyina obululu bwe yeetaaga tewali mwetereeze bwe muteetereeza tujja batereeza kampaniz okuvayo neegamba nti tuggaddewo muggaleewo bwe muggalawo kampani endala zijja kukola ki zijja kuyingira bwe mubeera bw'oba owulira nti no togenda kubeera nga oyagala okulwanirira bakadaama nga gw'oyagala kulwanirira nga bakuttemu olw'okubeera nga tokyabatwala bwe munaggalawo endala bajja kuwa gundi bajja kuwa permits kampani endala zibeere nga ziggulawo kyekiri kye nabagambanga ne banene bino ebintu bya karantiini bino ebintu by'ennyonyi nti temutya boosi talina kutiisa kampani talina kutiisa mbu simanyi okoze vidiyo n'ogiteeka ku social media oyagala ngiteekewa nkugambye nyamba oganye maze okuteekayo ku social media maze ogiteekayo ate mutandise okunyamba kampani ngammwe kye mulina okumanya tebannagamba nti temuliddamu kutwala bakadaama gavumenti eyagala mwetereeze
Nze mulimu kampani zemmanyi ezikola obulungi ezigezaako kale ezigezaako nti ndala mutuufu kampani eyo giraba egezaako okubeera ng'ekola obulungi. N'olaba kampani nga yatandikawo naye ng'omusingi gwayo ogw'okutandikawo yasooka kulwanirira baana. Nirwanirira abaana kati nzeyo kampani mangi biliivingiramu nnyo. Nti ebeeyingidde mu kintu kyemanyi naye ne wabeerawo kampani ezatandikawo obutandisi naye nga teziyina na kizimanyi zo zimanyi kubeera kubeezaawo nga zigamba kasita gavumenti eyogeramu bwete kikwatako nga tuvaayo naye gavumenti kasita eyogera ku bano bakadaama bwe tutwalayo tetugenda kubeera nga tuvaayo. Bakadaama njagala mwebeereremu, njagala mubeere nga mwerwanirira ne basekadaama mubeere nga mwerwanirira. Nze nzekka sobola balwanirira, Calvin tasobola kubalwanirira yekka, Mr. America tasobola kubeera nga balwanirira yekka, Progen Media tasobola kubeera nga balwanirira yekka, n'abakadaama bangi nyaawo bangi nyaawo batandise okubeera nga bavaayo okubeera nga balwanirira. Waliwo ne Superwoman AC nti tulina okubeera nga tuvaayo nga ffe ne twekubira omulanga kuba bano abasajja bagenda kuvaayo nga babakutteko just kampani zaabwe nti tezifuna. Ate nga si bwe kyali badde. Naye nga mugenderere nnyo kampani eziriwo ebafuddeko etya, laba history yaayo eri etya. Kuba sijja kugamba kampani bwetu kwano sizze kuba bulango naye nze mbagambye mulimu kampani zemmanyi nga bwe naalibadde mubba nsobola okulikomeninga ngamba osobola okugenda mu kampani nga ngiraba engeri ekintu kyayo bwe kizze kirimu kitya. Tegeera. Era ze kampani zitavuddeyo nakuba waalaala kuba kampani zonna tezivuddeyo kuba waalaala. Mulimu ezitegeera ne zigamba katusooke tukwatemu. Lwaki obeera musanyufu ngati nga gwe kampani n'obeera nga Kadaama omutwaliko 80,000 n'abeera nga zaafuna ng'ate munne gwe bakola omulimu gwe ogumu n'okusinga kuba ffe Abannayuganda tukola nnyo ng'afuna 1.5 million emu n'ekitundu. Gavumenti bw'ekwatamu eba ekoze ensobi ki? Nga muvaayo nga mugamba eyagala obululu ki? Mbwegamba nti n'omwongezeemu ani agenda ogiwa obululu nti Bakadaama bagenda ogiwa obululu. Kino ekintu mukigyemu politics. So kino ekintu tubadde tukiexpectinga era temulowooza nti bino ebintu bikwatagana ne corona, bino ebintu bikwatagana n'okubeera nga companies temufuddeyo ne embassy temufuddeyo. Neyongera okubeera nga mbagamba nga bulijjo bwe mbagamba, bwe muteetereza tujja batereza. Amaanyi g'abantu g'amaanyi. Muyinza okubeera batono naye tujja kubeera nga tuleeta. Kugamba eno kigiyita na tsunami. Nti kati kino ekintu kye tuliko kya tsunami. Mwetereeze. Mwetereeze mubeere nga Bakadaama mubalabirira bulungi nnyo. Kuba be baklansi bamwe. Temuvangayo ne mukuba waalaala lwakuba babagambye temugenda ate nga Bakadaama bwe mukyasinze okufunamu ssente. Mutwala abantu ebweru naye Bakadaama b'amaanyi nnyo. Nti kuba be babayimirizaawo bwe bayimirizaawo kampani zammwe. Singa baagambye nti Bakadaama tebagenda bweru temwalivuddeyo. Kuba kye mubafute butowali nnyo kiri awo kye mubafunako buno obusooka wano mbusimanyi leeta zino ze tugenda okubeera nga tukutwalira bwe ziti. Ni Bakadaama mubafunamu. So omuntu gw'ofunamu beera ng'omufaako. Saagala mubeere nga bino by'ogamba nti nno bano abasima gold. N'olaba omuntu asima gold nga yakyasinze okubeera obubi. Naye ng'asima ekintu ekya zaabu kati nze ekyo nkikompeyalinga ne Bakadaama muyina zaabu gwe mu exporting nga ne mubutwala ebuwarabu naye temumufuddeeko. Ng'abasima gold n'olaba omuntu ng'asima gold n'olaba nga mubalabaawo nga bamujja mazzi ne bamukunguunta naye ogenda okulaba ng'omuntu oyo talina wadde na kayumba naye ng'asima zaabu. Ekitege kati kye kino nti tubasaba si infact tewali na kusaba kuba kino ekintu nabagamba si 50-50. Mutuyamba nga ffe Bakadaama n'Akadaama Bakadaama okubeera nga tufuna ssente aye naffe tubayamba okubeera nga mufuna ssente kuba bwe tutali namwe kampani zammwe tezirina kubeerawo kuba tezijja kubeerawo. So kino ekintu ekigenda mu maaso tubadde tukiexpectinga ate era tukiexpectingira ddala. Bwe munaagamba nti mwe mutadde wansi ebikola abalala bagenda bikwata ebikola abamanyi omugaso gwaffe Bakadaama ne Bakadaama bajja kuvaayo bawandiike kampani endala. Mujjukira abasawo bwe baagamba nti ffe tetugenda kukola. Museveni n'agamba embeera mugenda kukola muveeyo mugenda kuwandiika abalala. Voice note bungi nnyo obugenda bubulikika naye obu voice note mubuveeko mubeere bagumu Bakadaama mbabuulira nti ensolo ku kizigo kweri. Ebintu bino byonna bigenda kutereera buli kintu kye musayininga mu contract kigenda kubeera nga kiteereezebwa. Emisaala gyammwe gigenda kwongezebwa mubeere bagumu tulwanire wamu tujja kuwangula.